Haweza tebiwoma ngeno bwe kapakira. Bine bijanjalo, SHEEBA ne bimera. Mulekera. Hey, baby. How are you? Sweetheart. How are you? Senga. Tugambeni tondabye. Sokula basenga. Kale. Eradde senga. Eradde. Osibyo kyano senga. Ndi mulungi. Muli mutya. Je tuli mujebale. Mwazalibwa kwa mmere. Bulungi nnyapo sibyo kya nnyama. Mujebale. Kale senga. Nawe jebale. Sogano senga. Bulungi. Osibyo otya eyo. Mujebaleko. Ma, mfumbi omujanjalo gonna gusiniikiri. Ate totandika. Wano waleseewo mmeka. Robin. Wanji senga. Tandange. Obukopi bwaki mazima ga Katonda mugulu ku mutitimbe gwa sente gwotuddeko. Tosobola kwerekereza n'ogula ennyama. Ife twayagadde bijanjalo. Mwayagadde bijanjalo. Fe abolugafe tetuli bwe tutyo. Naye gwe embeera gye wagijja nze sigitegeera. Kati nange omugenyi njule mumpe ebijanjalo. Ayo twategedde ntojja. Robin, nze sijja kulya bijanjalo. Kati ntetenkanya ate wentambulira omanyiiwo. Senga kabakuleetere mu restaurant. Gwe ng'okola ki? Kati ntuule wano bwe nti njasaamirire mwe mulye nga nze ntudde ninde paka wooneerowooleza ondeetera ekyokulya. Robin ekyolabanga kya buntu. Lwaki toyina mpisa? Nagwe olifumbirwa gwe. Kati mwagala nsituke ku mmere ssebo ngenda ate nzire mu kiyungu nfumbe. Robin wootudde obiika oba waliwo amasumba awo. Oyagala ntuule wano mbeetegereze nga bwe mulya paka lwe mumaliriza olyoke weeyiiya otambule ogenda ondeetera ekyokulya. Kati nedda bannaye mwagala nkole. Situko nkiyize kyendya ndi mugenyi. Oyagala kyova olaba nkugamba Robin. Funayo olunaku ojje wange nkutendeke ku mpisa. Bino si byogenda okukola mu bufumbo. Bala akomyewo ayagala kyakulya kyofumbye si kyalya ng'omugamba linda mmala okulya neerowooza enkutetenkanyize. Senga biri biba birala. Tebirina njawulo. Tebirina njawulo. Ye bannaye gumamu ogenda kufuna ebyokulya. Lobina bidi sawa mmeka. Babireeta. Kale kababireete. Tetwekooya. Ebyo si bye byandeese si kyekikulu ennyo. Robert, okimanyi ekyandeese. Okimanyi. Leka tuleme kuva ku mulamwa. Ekitegeera. Ki gwe yeesesa. Bikwatako. Robina bino tubiriimu. Tuli ku bya Robert. Ebyo byagaana sooka osirike. Robert, oli musajja. Muwala. Nsanyusa okulaba. Nsanyusa nze gwolaba ndi musanyufu. Kasonjosa, njosa. Utufanjadianjosa. Ichadianjoga atenga Katonda. Namusanga yali bubi nnyo. Yoga. Alabi afunyemu ku busente mazima atandise okuneetera abakazi b'abaana. Abasajja lwaki bajoga? Lwaki abasajja mujoga otuuka ku ekyo? Kyadi nonjoga bw'otyo. Mukama Katonda oba mukole ki ekigenda omuluma simanyi. Kyadi ajoga. Mazima tuvudde wala nga tetulina kyetulina ne kati tufumu wetwandyeyagalidde okuba ffenna noli okunkula bw'otyo okuzala abaana abawala musango lwaki Mukama mbunereza bw'ati omusajja naye gwenjagala nankola ebyo kale abazaala abaana abalenzi be bantu. Nagines naddako namanyirira mu nnyumba yange maka gange nga mulisiza kumpi kumala mwaka mulamba. Olwokuba olabye oli aleese omwana mulenzi nze abange si baana. Bikyadionjose neweekuumira omuntu nga ye teyeekuuma naye Richard namulabirawo annimba nnyo nti abadde Muslim meeting eze teziggwa, semina ezize teziggwa, nagenda n'amalayo wiki n'amalayo omwezi.
nzijukira bano lyampakingisa ebintu naŋŋaana omugoberera nti agenda mu semina. Zeezo semina Richard zondeetedde. Zeezo zondeetedde semina. Musajja mujuga. Mukama. Naye nkoze ntya kati. Ngenda kukola ntya. Musajja wange ngambadde nkyamwagala. N'ekyo nkoze Richard nga kibi nnyo. Richard tewandibadde ggwe. Richard tewandibadde ggwe. Nkola ntya. Nkoze ntya Mukama. Naye mmanyi Nalukenge. Naye nga biruma. Ngenda kweguma naye nga biruma. Biruma bannange. Obwensi nga kibi. Naye nga neekuumidde Richard mu bulamu bwange. Kino kyonsasuddemu mu kubonaabona kwe tubonyeebonye kwonna. Naye nina okuba n'amagezi. Sisobera kufiirwa maka gange. Nina okuba omukazi ategeera. N'omukazi gwe nina osooka okulwanyisa ave wano. Nsigaze amaka gange kuba ngaagala. Sigenda kukaaba. Sirike. Banira omusajja omwagala. Sirika. Ndobeeko kyokola ekirala. Njagala ku muntu ayoyayo yamutulatula obuyembe ebintu ng'ebyo weebalire ddala. Era kati gwe tugenda kukwatagana. Era wano wootuuse tuula nywera tewaba kunyeenya. Tewaba kunyegako ekigambo kati oli mu bannaye ate bwe nkwagadde. Buli kizibu ekikutuukako jangu neebuzeeko. Buli kyoyagala ŋŋamba Robert bw'akikummantuukirira ojja kifuna. Senga. Ate olubuto lw'olina. Naye bannaye Robert olina olugambo. Senga bamugambye edda eby'embuto zo. Ate lugambo kibino byankiso. Senga. Wanje. Ubadde ki? Ate olumwana olubuto. Nsanyukira wa lubuto. Si yoyo. Robert. Si yono. Oyo tukyaluteeka mu buteesi. Oyo tukyaluteeka. Olubuto yono baby sweetheart. Robert. Yoyo. Yono baby. Mungereza. Wamma. Nakirabiddewo. Nalabiddewo n'endaba ng'oyo yateeka okuba n'olubuto. Nengere ttaala. Ennyumba yayasedda. Bannange. Waleesa Abangereza. Robert. Oyo. Sookooleke. Eradde bakuzaalawa. Masaka. Eva y'abamyufu nga ggwe. Tufudde. Agenda kuzaala Omungereza. Omulabye. Muzungu yennyini. Bannange. Weebale kujja. Bakuzaala Masaka. Bannange weebale kutwagala kati oyingidde mu kikomaze. Omaze gwe waffe. Wano wuwo. Tewali akugambako gwe zaala baana bo ku makya kawungeezi zaala. Atakwagala wanaaveewo. Kabono mulamu wolobina bw'aba wuli atakwagala agende kubanga ye alina n'okugenda afumbirwa mu maka ge. Gana amaka gago ne Robert. Robert ye musika wa wano gw'olina okubeerawo. Kati oyo yaki Robert aleete. Enkoko. Robert okiwulidde. Lobina. Omwana toddamu muliisa mujanjaalo. Robert. Oyo muleke. Soko omuleke oyo. Owulidde omwana. Ayoya nkoko. Lobina. Omuwala omuwulidde. Omwana ayoya nkoko. Lekeraawo okumuliisa ebijanjaalo oyinza okukosa ali munda. Senga lekeraawo okusavuwaliza wano ebintu ebyo. Ate ensavuwaza ki? Njogera tuwanikako bantu. Bino nsonga za lubuto. Tuyina kulabirira kati bulungi. Senga naawe oyitiridde. Omutuwanikako agenda kuzaala Katonda. Muwulire binazaala baana bakika kyalugalire. Muwala nsabuso Robert weebale. Eyo byoddawo n'okeekera nti oteera Nalukenge. Gana makato gaagala. Ngaagala. Kati bw'obanga ogaaga Nalukenge baba akuleeseeko olutwe nawe olina okwefaako. Nalukenge mukazi naawe oli mukazi. Nze kino okikubulya totyanga mujjawo. Ne bw'ali bamunene ng'alinga envubu. Mujjawo asigala mujjawo. Okitegeera? Okitegeera? Tomutyanga tomuwanga waazi kumanyiira.
Kituufu naye nkatyamu. Katyamu? Gwe toli mukazi? Ndi mukazi. Nalukenga azaala naawe ozaala. Kati sooka ombuulira akusinga ki? Tewamulabye? Namulabye. Kati wuyo tuzaalidde na mwana mulenzi. Ng'oddamu ebyo mbu nkatyamu. Kwena oli mukazi oyaka olinga ttaala. Naye kannalukenge kalinga nga bw'olaba essimu yange. Kati kakwepankirako ki? Oyina okuggyayo enjala mujja otabanga muganda wo. Nawe oli mukazi. Oyina okukalwanyisa. Naye ey'okudda anenze mutidde mujja wo ne bwali ba munene. Gwenya. Nagambye ntya? Mula yangambye nsigale. Mula yagambye togenda nnyini wano. Kiki ky'otegeeza? Nze siri nnyinimu. Gwe nnyini wano. Gwe wafumbirwa n'obanze nafumbirwa wano. Kyonna kyekiri. Gwe musajja obanze musajja. Nanti naye mukazi. Nze nina okuweerawo amateeka ennyumba yange nagiteekako ezange. Omukazi wuyo atuleetedde n'omwana ng'owooza mbu abeerawo ngaani. Kwegamba nze nazaala biti. Ate ozaala abawala. Ozaala abasika. Abawala si bantu biti. Totubuuli ono naye mukazi. Gwe omuzaalamu omwana oyo bw'alina. Bw'olina nze nabakuzaalamu. Kati oba okitegere nti ono tolina buvunaanyizibwa si ggwe bba wange. Eno ennyumba yange nagiteekamu ssente zange. Entebe ez'otuddemu zange. Lwaki mumalako emirembe fulumya ekintu kyo mugende. Leeta kibooko nkube. Anti gwe nanyini. Leeta ajja genda. Gwe situka ove wano. Tovaawo. Gwe nnyebo fuluma ogende. Situka ogende. Tovaawo. Fuluma ogende. Talina gy'alaga. Situka ofuluma ove wano. Mula ngambye sivaawo. Agambye tovaawo. Tajja kuvaawo. Naye mukazi. Kale. Eno nnyumba yange. Muganye. Oganye fuluma. Kale. Asigalewo. Ate ogenda tukola ki? Tewali sigalawo. Tekakutiisa. Mujja wasigala mujja. Wekitegeera? Ate bw'onooba teweefaako naawe nja kuleka. Ajja kubalula. Gano amaka naawe osobola okugabeeramu. Omanyi mumanyira nnyo abantu. Situka ofulume. Fuluma onviire katikati. Afulume. Nalukenge. Fulumya mwana w'abantu. Fuluma tambula itawo. Fulumya. Nalukenge banaye. Totusala. Mva mu nyumba yange munviire. Genda. Mujja munzungirako. Gano amaka gagomperamu amateeka. Si wawu wano. Gera amateeka ogaweere ewuwo. Omanyira. Kale era dde mwakome wano agituulemu. Oba wuwo. Gano amaka gange nzeepa amateeka. Lwaki ozibako abantu? Si gwe olina okumperawo amateeka. Omanyira.